Empaka zo Luganda kasa meme bili ya bili mwesatu. Kanonya Juma kabaka wa internet kusonga zo limi ya Luganda. Nza tese empaka zino. Ezita banga oku mutimba gano. Kwa kwenye nasara oku wani dira olulimi Oluganda. Era ekibuzo choruna kolwale chichikiri dua na dala ate omukyala avude ate musaza Ly'Ekyaddondo. Nenga nzalwa ye Gomba chokanga atasura mbusiro. Njagala mukyala Nakate tugende bwe tuti. Twawulira olugambo nti mwami Sajjabbi agwa masumi. Twawulira olugambo nti mwami Sajjabbi agwa masumi. Abaffe okugwa masumi kye ki ekituuka ku Sajjabbi. Okugwa masumi ekituuka ku Sajjabbi. Sajjabbi amala ebbanga ddene. Nga teyegasse na mukyala we songa ate basula mu buliri bwe bumu mu bbanga lya myezi ng'esatu kwena asobola okumunyeenyako omulundi gumugoka. Tosogola gw'osimya amala okugwa amasumi ye musajja okwebaka n'amala ebbanga asula ne mukyala we ku kitanda kye kimu ebbanga nga lya myezi esatu naye nga mu bbanga erya munyeenyamu omulundi gumu bamwogerako nti omusajja oyo agwa amasumi. Empaka kasa meme biri abiri mwesatu.